kandidetu wabwe Gonzalez yali afunye obulu miliyoni mukaga. Nga Maduro ali mu miliyoni 2 mu emitwalo 7 ne miliyoni 3 zimulemi yali tatuka na makati ga bululu. President Maduro yali tatuka na makati ga bululu owo opposition Gonzalez bwe yali afunye. Era oluvannyuma lw'ebyo aboludo oluvuganya ne babiwakanya, abawagizi baabo ne batandika okweyiwa ku nguudo. Mu kweyiwa ku nguudo poliisi ne bakakkanako netandika okubagombolola. Mu mbeera eno amawanga agali mu kitundu ekyo ekyobukiikasemazinga w'obukiikaddyo bwa Amerika nago ne gatandika okuteeka akazito ku mukulembeze Maduro owe Venezuela. Mu mawanga gano mumuli egwanga erya Brazil, egwanga erya Mexico ne egwanga erya Colombia. Gano gasaba Maduro nti embeera yokka gy'asobola okumatiza abantu nti yawangudde. Ebyavudde mu kulonda byonna biteeke mu lwatu. Alage buli polling station obulu bwe yafunye era bwagattiddwa butya okutuuka ku obwo bwamuyambye okuweza ebitundu 5-2 ku buli 10. Brazil, Mexico ne Colombia buno bwe bubaka bwabwe n'okutuusa kati eri Maduro. Bamuga nti gwerage ekyo kyokka. Otulage nti ku polling station eno wafuna buno. Tulabe bw'obugatta okutuuka ku muwendo ogwo ogusembyeyo. Ampuliza n'okutuuka olwaleero. Nicolas Maduro ekyo tannaba kukikola. Brazil, Mexico ne Colombia ekyo kye basaba. Amawanga amalala era mu kitundu kino tegabadde makambwe nga Brazil, Mexico ne Colombia. Naye nago galaze okubuusabuusa eri obuwanguzi buno. Muno mwe muli ensi ya Argentina, Costa Rica, Panama ne gwanga erya Uruguay. Nobaga nti obwerufu n'obutangaavu tebunnalabika mu kulonda kuno. Wabula ne Maduro tanyankubirayo namba ngampya. Naliga mukwata namba ngampya sikitegeera. Hello? I hear that you spend a lot of time on chit chat, that you are chatting on social media. Mbera ko nga chatting na ye bajita TikTok si chit chat. Are you chatting with people who are knowledgeable or you are exchanging ignorance? Njogera bembera nawo bali knowledgeable kuliko deno balwango ba chicken. Muchatinga chi. Tubera tuogera andi kati lero gundi yatadde obutambi 10 obwo obusegu bwe tubera tuogerako. Shut up. Leka nkumalire yo chumi kati atene chicken ya top 10. Ah.